Nyakala kugamba chiche chiva wanuma vivi okuda mchiwato. Wenyini wetu patuda. Awo. Chiche chiva mavivi okuda mchiwato. Awo ngalo size zikola wo. Engalo zako mye wanu. Engalo zako mye nuansi. Kati engalezo zikwate woti. Ngabo ziraba kumusajja. Mugambe situka mama katono. Engalo zino zigate wansi woti. Ezo mchala. Ezo msajja ezizo kumusajja ezizo. Bozigata woti. Olwaliwa. Gwosimbi ama vivi go omchala ali wansi wati. Gwosimbi ama vivi. Kwa mufika midemu. Ne babanga ama vivi ganaga. Ama guluga nagagase. First kubanga soka gagata. Katona gagawula. Deni agagase, gosimbi wano na nomula na usimbi, nukula na kusimbi wano. Nukusimbi, msaidi nesaidi. Kati kukwata, zine ingalo. Umugame mama situka muka tonu, ya jakwe situlamu wansi. Ukwate ingalo zino, ya kutuleko. Ataba denanti wabado kukamide. Ye, basi. Na hivyo meki inga shua, ingalo zino ziri wansi iwi. Ne, woti. Wansi. Okay, uzimisa wansi. Aha. Pubaito utuliru. Iye, unga utuliru we, guli kungalozo. Kwenyini. Utuliru. Aha, ngutafuno obude, obukwata mugoti. Kubanga, waba uka na kandu waka semba yenu wansi. Ako, ukwata wano, ni wano chine, guno ingalozo nezino, zikwata wane wa semba. Tozi gatulula. Kati hao, chisi nzira kubunene wa mtu. Chima dengendo kugamba. Kufanga walu ugo joo kunyeza angabu kwata wano zija kwe gata. Walu ono mula lango jakumala kuzao la munga wano wagazi. Akuta umaraba. Ati kumeshi, umekinga shua, wansi to ya ula. Kufanga wano ya ula, uja kurietinga o space, space yeja ingi zempeo. To ya ula wansi gata wu. Omchala. Ngambu msajja guo gata omchala. Mungeri ya kumunyeza. Omtuli lobu no wansi ye. Kwata woti. Ugate wansi eno. Berenga tewaisa ampeo. Okay. Ugate wu. Kati wu gata wu. Ugo nyweze za bulunji. Na ye nyweza anga si ya kunyiga. Wabula ye nyweza anga ye ya kufuwe. Iyo nyweza ye singa ya kufuna support eno. Osobulo kukaka na wansi. Okwate olulimi lwo olutambuzo okuva wano nga ludda wano wakati. Wano olulimi luva wansi. Wano. Oku. Ekitundu kino okuva wano paka wano nga kikozesebwa lulimi. Aha. Kati awo nawo oyina okuzuula oba. Kubanga abantu abamu tebaagala nnyo olulimi olwo lugende wala. N'ate gwe omusajja. Uncle Daddy. Enyo. Okuva wano. Okutuuka wano ekitundu kino kikozesebwa lulimi. Awo. Eyo mu luzungu ogamba that's a tongue area. Awo tuva awo. Nkutegeera. Wowulanga munno toyagala lugende ene wala ebuziba. Koma wano mu matama. Oluleeta otya? Uyo mami nga tamanyi, anko dadi nga tamanyi wate kenduwa. Topa kuka. Toiwa ako marusu. Kuwanga kono ya samenyo, kukina kuiwa kama marusu. Kono kumubili kwa mchala. Kono kuna. Aulile nga gamu nyo nyo gerira. Ganyo koga. Ganyo koga. Ate temperature jichusiza. Jukura tuwa kapete ininga temperature eno. Itambule. Ngiriemu. Katigwe. Awe tugende lukubodja. Kalike tu wabade tubodja wansi wali mchigerenga. Tukabodje sangalo. Kati tugenda kabodja. Tugenda kabodja nga tukabodje salulimi. Kwa chidaba. Nti hati wano kutuwa tubodje salulimi. Tetuka anganyo. Kumata tuchaina chetuzukusa. Wabula tumenteininga. Therefore. Ukenda kuata lipsizo zino. Ziberenga zikona. Nga zikona omundi gumu n'olulimi. Lips ze zikona. Nga zikona ku kisambi kino. Naye nga zikona zikona omundi gumu n'olulimi. Naye olulimi nga toluggyeeyo nnyo. Ojjayo olulimi bw'oti. Welikomawo. N'ogatta. Okay. Ogatta lips zino nga we zikona nga n'olulimi eri munda.
luna urukonyi akatono tono akatono tono okay okay kati wano we luna wano tugenda kusanga wo marusu nebo nwe nga marusu ogayiwa kuno kona kona Eriyo kujia, Uncle Daddy. Eriyo kwato ulimi na yakala luise kubwati. Chibachi cha mwe kuvao kata wa luisiza bwati wagena kubao bunyokovu. Kuba nempewe itewe. Nempewe itewe kati wojja oboti akawonga kaitawo. Na hiwano wojjango okola akawo akokonda mukunofu wako ate ko kaletawo bugumu. Kata omukyala nga ye yayingira bulungi ensiko ye n'agiggumiza ng'abalongo kwera wagatta wano wano bo basigala batunula nga balingiza ng'agasse buli lw'ogatta bwoti bo basigala balingiza wano tebasobola kubulirayo ensonga lwaki baluyita luggi luggalawo luggalawo kati Ogenda kubbayo bubbi wano. N'olulimi. N'olulimi. Kati bubbayo olulimi luno tomukkiriza kukola ki? Kugatulula wano. Kwanza tetunnaba kutuuka waawo. Obbeyo obbeyo kobbayo katwale paka mu kundi. Kobbye. Kubanga bona okabbayo bwoti nga wali buno bujja kuba bukankana buti. Kati bukankana buti obuleka bukankana buti buli bwobukuba bwoti nga bukankana kwe kugenda ngaosibira mu nkundi ng'oggumiza obwonywereza jjukira emikono eno gyakuwadde sapooti n'emavivigo gakuwadde sapooti kati gwebwe okuba eno emikono gikyali wansiwano kubanga omugaso gw'emikono wano onaye ogulina sapooti eno waliyo omulimu gwagyo engalo ziba zitajukira buli lwokira bwoti nga weekyusa wano ofune sapooti woyambuka bwokka ino engalo zo ziba zitambula eno wansi kyekyazikuteezezzaayo kubanga bwona ozisimba eno ono ajja kuba wansi wano talinawo action yonna egenda mu maaso naye era eno aba awulira awulira sayidi zonna nga zitambula kati awo bw'obanga gwe tewesitala kugenda wala n'olulimi kati awo wakola ki wagattululira singa nze sinnaba kwagala omwami agattulule nze omwami naye omukyala nga ye kiyitiridde kyekiseera omukyala topakuka kubanga akugattulule atajja kugattulula nga tonnatuusa kakati ati tutegeddwa kukola tutya kakati biri ebintu bibiri omuntu agenda okunnyonnyola nti gattulula oba togattulula ye yennyini agenda kweyogerera gwe totulimba gwe omukyala ogenda tulimba ebigambo byo omanyi mupakuka nnyo n'owulira ngaobakuukiridde n'ebigambo gwe totulimba leka ye yennyini yeyogerere ate nze omwami n'ategeera ntiyogera bwe tukolako emikolo osiggwe ati n'ategeera nti kale olaba nga kigize bwe kiti nti olwo aba ayogera edda wetulagaawo nti omusajja alina obusajja bwe yatondebwa nabwo waliwo amazzi agavaamu ge bayita ag'obwagazi omusajja n'omukyala bonna bagalina enjawulo eri wakati w'omusajja nti ye akomekkereza na spams ate gwe okomekkereza na climax fruits spams za musajja gwe omukazi toba na spams ge mazzi ago naawe olina amazzi go ga mirundi emeka ebiri ng'ago omusajja bw'agalina oli enjawulo eriwo nti gwagago gafatalizinga gano ate agagoggo gakomekkereza mukolo agasembayo kyempita okwogera nti ono nabunnya gwe bbanga lyomaze ng'okola bino ojja mulaba ng'akulukuta waakiri
Oba kiraba nti kano kali ke kugambe okubako kuno mulekenga kudigida. Yeba test number 1. Kubanga obira obuti obo oyasamyawo katonotono. Kati oyasamyawo katonotono gajja kuwaguza ogawulirenga obo galengere. Wosegera bulungi. Kakati awo kugambe denti bosanga omuntu nga yeta tata kuyingira wala. Kasola basaini eyo. Aga matono tonago gaba gakulaga nti gatta ono olulimi kubanga oba ofunye olulimi luno luba lujja kutambula bulungi nga amazzi aga matono tono weegali kituufu kubanga bw'onooteeka olulimi nga tegali olugenda mukalabula anti olwo yatewaleetera agage ku lulimi amalusu abamubafujjamu n'amalusu kkoyebwebagaonoona gwenza okuwangula mu mmere gy'ogenda okulya abantu abamu tebabagaana kati abasajja mbabuulire abakazi bano bwe mulaba kyekibagaana obbakomba wansi kubanga mubafujjira amalusu toddamu kibi kikyamu emmere gy'ogenda okulya bw'ogiwandamu oti otya oba okiraba ogenda mu kubanga amalusu n'amazzi gano ganjawo ate biwulikika era ajawulira okitegeere beera n'ettawulo afazaali ku mabbali nga bw'owulira amalusu gazze weefuula akutama wano weesimule bulungi ate towandula ng'akulaba kubeera ojja mwesitaza weefuula weesimuula mu birevu oteekemu amalusu gakuggwemu ogateeka emabbali togateeka wansi mu mmere yaffe oba okiraba nti kati amazzi gano ag'omukyala ago gaba matono naye gaba gaseereraseerera n'ag'omusajja gano agasooka era nago gaba gaseereraseerera oba okiraba naye ag'omusajja togakkiriza kutonnyayo wansi kuba olwedde gw'ogenda kuba ng'okola ki okyali bagiyita romance okyatereeza kintu kyo.